wena tugobera ku Icon Media UG akatugende butelefu twetegereze engeri omuyimbi Edilisa Kenzo Musuza akiyawambye mu ekivvulu kya David Lutalo ekya Nalongo Extra Concert ngabola bakatambi ako omuyimbi David Lutalo abadde ku stage ngagenda maso n'okuyimbira abawagizi b'ebitundu ebyemubende akyokanga ka vibe kali wansi nnyo naye oja kwetegereza nti omuyimbi Eddie Kenzo bwe yali nye ku stage ekitofu kiri nti buli muwagizi nago kibaita eddalu agenda maso subscribing anyigaye wali akagamba subscribe ate mungeri yemu liking awo sharingireko ne muno anyumirwe emboozi eno angenda kulaga katambi maso oje bujja ngomimbi David Lutalo alike ebigambo byakutira Eddie Kenzo Musuza oluvanyuma lw'okumuwambako show ebadde mbitundu ebyemubende oja kwetegereza omuyimbi David Lutalo ngali ku stage nti ka vibe tekabadde kamanyi nnyo newankubadde ng'abantu bazzemu bungi akyokwona abadde akyayimba omuyimbi Eddie Kenzo gye yavudde teri yategeddeyo n'alinnya ku stage Lutalo yasoose namuwa hug wabula ono yewambye kye bayita emitima gy'abantu weetegereza embeera nga bw'ebadde nti abawagizi buli omu yasituse w'abadde ng'alabye ku Eddie Kenzo Musuza ng'oyinza okulowooza nti yabadde nannyini show kumbe omuyimbi David Lutalo yabadde nannyini show kati kanso kenkulage akatambi kano nga Eddie Kenzo ekituufu kiri nti alya obuyinja ku mwana mulenzi a David Lutalo ankulage n'ebigambo mwana mulenzi David Lutalo byafalaside Eddie Kenzo nga bali ku stage. Omanye muganda wange nakugambe 10 lino